Olunaku olwaleero ebimu ku bifaananyi bisinze okubeera nga bitambuzibwa ku social media platforms ez'enjawulo eby'omukulu Moses Magogo nera ono nga tumumanyi bulungi nnyo mbu yebba lwaki nteekako kambu yebba wa omukyala sipiika w'eggwanga erya Uganda Anita Among lwakuba ebifaananyi bye tugenza okubeera nga tulaba ate tumulabye ng'ali n'omukyala mukulu ono yabeera mukyala mukulu nsuubira ono yabeera mukyala mukulu. Kati awo nno awo ebibuzaabuzibwa bw'otunuulira sipiika w'eggwanga erya Uganda Anita Among n'otunuulira n'ono kati ate awo oluganda lubeera luseeredde bw'ogamba nti ono ye mukyala mukulu kati ate w'ogamba munera oli kwegamba oli ye mukyala muto kati ono abeera mukyala mukulu oli abeera mukyala muto nanti gwe basooka okuwasa neyasembayo okubeera ng'agira kati w'obigattagatta no substructinga saagala munteeke ebigambo mu kamwa sibyogedde so olunaku olwaleero ng'emisango gyeyongera ddala okubeera nga gigenda mu maaso sanctions zeyongera ddala okubeera nga ziteebwa ku omukyala Anita Among olubiri lw'ebigambibwa mbu alina ennyumba mu USA ne ssente endala z'alina okubeera nga yafuna oba ezaagula ebintu bwebito bintu bya ssente bintu bya nguzi bintu bya kumumma visa bintu bya lukujjukujju funa ssente sibitegeera nnyo ebya politics naye mwana wattu pulezidenti w'eggwanga erya Uganda yagamba bamunoonyerezeeko sipiika w'eggwanga erya Uganda Anita Among nera abo abamanyi mu by'obufuzi ne bagamba oyo abeera amaze okubeera nga agobebwa mwana wattu ensonga okubeera nti tebitambula bulungi sayidi ye onoomwami yennyini asazeewo okubeera nga agamba ndowooza kyekiseera neetegule saawa zino tumulaba celebratinga birthday ne kozi nagambye ono yabeera mukyala muto yabeera mukyala mukulu kubanga okusinziira kati kitegeezebwa tinera sipiika w'eggwanga erya Uganda gwe basembayo okubeera nga bafuna that means yabeera mukyala muto kati oba ono yabeera mukyala mukulu kati oba oli yabeera mukyala muto kati oba ono yabeera mukyala mukulu n'abeera mukyala mukulu oli n'abeera mukyala muto kyonna kyekiri okusinziira ku naawe wookiraba kubanga nobeera mukyala mukulu ate ndaba nga ye mukyala muto ate nobeera mukyala muto ndaba nga ye mukyala mukulu kati ate mukyala mukulu wabeera nga ye mukyala muto awo mbeera simanyi mukyala mukulu agenda beera atya mukyala muto nga mukyala muto ye muto ate nga mukyala mukulu yalabika okubeera nga mukulu ate nga mukyala mukulu engeri gyali nti mukulu ate yali mukyala muto oba obitegedde oba tokategedde nange sikategedde munyambe ebigambo bireme kunkubya ebigambo bireme kunsibya ekyatuuka ku omukulu pressure mwakiraba ekyatuuka ku Dr. Sefko mwakiraba zaali nsonga za bigambo nze temubinteeka mu kamwa kanjikomina wano story bye.